Okay, mwasize muti abatu gobera wano kumusoga eclipse iranga bulijjo iranga bulijjo wena basu vizanti fetulio okubanga tukuwa ebyakabi wano kude eclipse news right about now agagwao oba agakagwao sawa zino galaganti mwana muwala Rema Namakula ayinza okuba ayina obutakanya ne bawe gwe bayita Dr Harmza mukimanyi bulungi nti mwana muwala Rema Namakula amazibu era ngakati ebbanga ligenderedde nga Dr Harmza era ngakati ebbanga ligenderedde muwala Rema Namakula jokinga nti mwana muwala Rema Namakula yali mukomuyimbi gwe bayita Dilisa Musuza Eddy Kenzo agwe mmanyi obulungi BET award winner engambo zaso kana zitambula emabega nga ziraganti Dr Harmza yalina omuchala gwe yayawukana naye ekyali ekitufu nti ekitufu Dr Harmza yalina omuchala gwe yayawukana naye era nga yali yamuzaalamu n'omwana so kyavaayo nnyo ne kikuba abantu enkikwe abantu ngawo bamanyi ba social media inroads ne babako bibogera ku bufumbo mwana muwala Rema Namakula ne mwana mulenzi Dr Harmza jukira Dr Harmza musawo wandise bana abasawo ab'ebitundu b'ekyama so ifananye ebyolaba waguru bye byomukyala gwe bagamba nti Dr Harmza sawa zino gwayenda ku obaye mukyala agenda okudira mu bigere bya Rema oyo gwayina ye bamwita honorable ekifananyi kyolabawo kya mwana muwala Rema Namakula ngaline mwana mulenzi mwana munne Dr Harmza. So bingi bingi ebitambula era njja kusababira ku the eclipse news ngenda kuzanyira video nga mwana muwala Rema Namakula alaga nti wali kiriwo oyonno ye yali bawa mwana muwala Rema Namakula gwe bayita Dilisa Musuza Eddy Kenzo a BET award winner. Eddy Kenzo mmanyi bulungi abadde mbizibwe emabegawo era nga Rema teyasobola na kugenda kumuziikirako so omwana muwala oyo gwolengera waggulu oyo ayo yateeberezebwa okuba nti Dr Harmza gwali mu kudatinga right now mwana munyankole mulungi era bye bino ebikale ebikye chojira mbuti na uliranga esanyo diyo na ulimaze yo elio kuhunsi so mwena abali yeyo nga muga mbanti ya teke uja kugwa uja kugwa manjiwa social media inirozi Rema avude yo na haba sirise mimwa bu avude yo na commenting nga kumusonga zinezigenda masa elaze video jengendo upawa masa au mbele nga mwe ula kumwana mwala Rema Namakula nga abategeza kumusonga ya mwlenzi we habi we ndiba nai ate mchisusa ate mweko we mkoma era mngenda kubazanyira ka video masa omwerenga mukera bilako nga mwana mulenzi Dr Harmza alini mwana muwala Rema Namakula era nawe wewulireko Rema byana abayogera eri habiwe eri omulungiwe eri omusajja mukama Katonda gwe yamuwa olinange oli wano ku the eclipse news era nga tubasubiza nti every single time ebinaba bibeerawo byonna atujja kuba tubikuwa era nabinabikoze nga amusibula okugenda okubaako byakwasaganya ng'omusajja oba kyewandiise okukola nti I'm driving at work nga omanyira avugako muno n'omutwala ala gyakolera nga anaffe tukola fa abali mu love ebintu ebyo tubikola akuba bantu mmwe love era bikoba yabakola kitemwagala bintu byakutijja ebyo bya love naye ffe munnaye tubikola era tubikolera ddala njagala ojjukire bingi ebibadde byogerwa ku mwana muwala Rema Namakula era abantu okuva mu ttiimu ez'enjawulo bali so excited okuwulira nti waliwo obutakanya wakati wa mwana muwala Rema Namakula wasane mwana mulenzi Dilisa Musuza Eddy Kenzo BET award winner era abantu basanyufu nnyo abamu most of the people are so happy okuwulira nti waliwo obutakanya wa mwana muwala Rema Namakula ne mwana mulenzi Dr Harmza. Guminkiriza ngenda kuzanyira video eyo osoke ojubulire muko ne Rema byabadde ategeeza eri ensi nti afe nze ne ba wange atuli bulungi nnyo tetuyina problem yonna tweyagala obulamu bwaffe buli mu kweyagala kuka happiness after happiness so ba social media inirozi wallan mugira munu nakuvu femu tuleke tweyagale yoyo mwana muwala Rema Namakula wa kutija nyo wa kajanja wa love wa happiness era wabana omuntu gwayagala mba kuba maso era nga bino tabikoze ku Dr Harmza yeka nzijukira niwe yabeeranga ne Eddy Kenzo okutija kwe kwaliwo mwana muwala Rema Namakula era yali atija ngera abakuba love mu maso abantu abamu jukira nti babeera n'emitima emibi babaagaliza abantu obutabeera bulungi abantu baagala kulaba abantu basanyufu naye mwana muwala Rema Namakula.
tafayo ku bantu bonga kye baba roza ye chafa ko kiri kimu ye nemu ne lava we bali bulungi jukira nti yamuzala mukati omwana baino omwana wabo mu kosani mwana muwala owa amal musuza amwana muwala owa mwana mlenzi dilisa musuza edikenzo jukira nti edikenzo na ye aina abana kati babiri amal musuza ne maya musuza maya musuza akulidde eranga yakuza birthday mabegao nga agenda okuyamba abana abataina buyambi abana bakate yamba mugeto ekiraga nti edigenzo wali mugezako okusiga ensiga enungi mu muwalawe oba mu baana be okulanga bawa abantu ekitiibwa eranga bategeera nti abantu okubona abona tekitegeeza nti tebalina mugaso mugwanga so ebigenda maaso byebyo mu famire ya mwana mulenzi Rema Namakula kusane saidi ya mwana mulenzi edilisa musuza edigenzo byebimu ku biwandi etaze okutegeera akubigenda maaso mu relationship yenu wali abatubuza nti mwemukola ngani ba social media in we batu pushinga okubatu sako ensonga nga zino notegera what really happens mugwanga okuva eri abantu abinja uro bingi byengendo basharinga nga yana gambi ntingenda kuba ngambatera video ya mwana mlenzi z bafana nga commenting ku the big 3 at the big 3 tupategeza baby cool Bobby Wine Chameleon so stick around for that nja kubanga nkutegeza ekigenda maso ngendaro kutumira abantu bange abatulaba nga musinzira munse zebweru amwe balere ne support je mtu wauri yangambia nti njakana ntandike nokula bako yes oja kubanga otandika okundaba tujja kuba tuteka wawe number mu production je so olo kubanga okunyitinga good day honey have a good day bye bye